Anti wuliriza, leka amale okukutegeeza. Munnaye wano eno pulogulaamu eno saagala abantu bampite mufere bagambe nti mpanga bipange. Kyoba ekifaananyi mbadde nina okukifuna wadde gwe tokinsindikidde naye kyekiri ku profayiro yo ekiraga nti mukyala wo omwagala nnyo. Era nkozesezza essimu ey'okubiri okukuba ekifaananyi kino kuba screenshot tekkirizibwa. Okitegedde? Screenshot WhatsApp yagijjawo tokyasobola kukuba kifaananyi naye nkozesezza essimu ey'okubiri ne nkuba ekifaananyi ekyo nga nkijja ku ssimu yo olw'ensonga nti gwe wateeka ku profayiro oba ogamba nti si gwe wateeka ku profayiro yenyini aliko si yali ku profayiro naye yensonga lwaki nkola bya ddala saagala bantu kunzijamu bwesigwa era wano eŋŋombo gye tukozesa tugamba nti wano bya ddala era era singa si ekyo kale ogumye naye tugenda kukolako awo tovaawo tugenda kukolako kati kuba omuliro gugenda vaako osigazaako 11 kale katu osigazaako 11 tugenda kumaliriza omuwala bamuyita ani amannya ge yeah. Nakato Rita. Nakato Rita abeera luddawa? Abeera Mukono. Abeera Mukono. Okay, alina omulimu gwakola gwomanyi? Ali waka yakava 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 e Dubai yakadda waka yakava agali mu Ndowooza olaba yona ali ku profile yo kakasa nti omwagala. Yoyo wange. Yoyo wange. Yeno profile yo. Eh manyi muli eh, manyi muli konzeka. Kyemmanyi muli eh, konzeka. Sipanga bintu. Okay kale. Kale katutandikirewo ko essaawa eno yennyini tetugenda na kwetolola nnyo. Ennamba ekirungi wagimpadde wano mwene box katusimbulirewo. Iya iya iya. Seremba nkumanyi singa siki mbadde sijja kukuwa budde obwo program mbadde nagimaze. Otegeera? Era nange mmanyi muganda wange agenda kunkolako. Mbadde nagimaze naye munnange ne ngamba kanyambe Seremba ne njiya n'ekifaananyi nga tokimpadde ne ngamba waaye kankijeyo ku profile wadde kikyo. Eh, so kale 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 tusimbula essaawa eno nsimbula kati kati. Yeah. Ya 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 yabeerako. Kale ye Nakato Saala basebo ne banyawo nsimbudde awatali kulinda kalango kalala konna tosobola kubanga olindayo akalanga kalala konna nsimbudde kati essaawa eno ogwengenda okukubira yoyo gwolaba mu background owooyo ntuukira ku nsonga essimu kweri misameka mumpulira ate bannange otandise okwogera muganda wange sirika ndi mukuba simu ate eyiseemu sirika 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 ya labbi obadde kabuze kato oyogere naye mbw ate mumu Mulongo naye mumpulira Mulongo yes Mulongo netiwaka yange enfu oli otya Mulongo gyendi oli otya ani ono gyebaleko ono oyogera ne Mr America Uganda okuva ku program gye bayita Love Surprise. Obulamu bulungi Saala? Nze sinze Saala. Ye gwe Nakato. Yenze. Kati ensonga eriwo anti kati oli bamuyita Mulongo Saala ate gwe bakuyita Nakato. Kati bigira byonna nebibuzabuza. Kati ensonga eriwo eri bweti. Nkukubidde budde bwa kiro abantu bali mu ssaawa za kwebaka abalala bali mu kisisimuko. Era mbadde ngenda kwebaka. Kati olunaku olwaleero omwagalwawo gw'olina ku mutima akusapurayizinze olunaku olwaleero mu puroguramu gye bayita Nice Night. Kiki? Aŋŋambye kubira ku Mulongo Liita ali wano mu Mukono, mwagala nnyo, ye mukyala gwe nnina gwe nsigazza era ye muntu yekka gwe mpulira ng'omutima gwatuuka gye gulaga. Ali ludda wa akubidde essimu? Nze nina omusajja omu. Olina omusajja omu, bamuyita ani? Ye yeemanyi. Olina omusajja omu ye yeemanyi, si kyo? Okay, kati kiri bwe kiti Liita, eh? Pulogulaamu eno omuntu oteekayo ennamba y'omuntu aba akitaddeyo mu kwagala okungi ng'asuubira nti singa tukubira ne tugamba nti omwagalwawo gwe bayita Alex afunye obuzibu osobola ositukiramu. Kwegamba era mu byonna kuba kwogera linnya lya muntu nti nze gwe njagala ali omu yekka ye Alex Onyango oba gwe njagala ali omu yekka ye Kojja Mpaata. Kati gwe owuwo bamuyitaani? Naye ng'okubye enamba ntuufu? Nkubidde Liita. Yenze kenyi. Ow'emukono. Yenze. Kati ninze linnya. Nze gwe njagala ali omu bamuyita Isaac. Wangi? Bamuyita Isaac. Bamuyita Isaac, abeera luddawa? Taliiwo, bamuyita Kavuma Isaac. Bamuyita Kavuma Isaac, eh? Abeera luddawa? Ali bweru, taliiwo. Ali bweru, taliiwo. Kavuma Isaac. Ah, mwana mulenzi gwe bayita Seremba omumanyi oba tomumanyi? Anti lyeryo lyakozesa ku TikTok, Seremba Timo. Hey! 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 Ye Seremba Timo. Sokoleke. Yakuwadde onkubire. Yampadde enamba kuba wano nkulaba bambi osaza akaviiri, olina omuwala gw'ofaanana gwe bayita Guudulaako, omumanyi? Simumanyi. Wano nkulaba osaza akaviiri naye oyambadde kalinga kagoye ka animal print, okamanya akalimu ebigondogondo ebya bbulaaka, kalinga engo. Nkamanyi. Kati nno munnange Seremba yakusurprise, nze mbadde simanyi bulijjo nti ye Kavuma Isaac. Kati antadde ku bino olwedda akimanyi gwe njagala, kati lwaki antadde ku bino? Naye omusajja wamuteeka mu kacupa ka Cutex oba kuba gwe oli ne ku profile eya WhatsApp, lwaki wamuteeka mu kacupa ka Cutex? Simuteekangamu, akimanyi kati, era akimanyi nti nno gwe njagala, kati lwaki antadde ku bino? Ah, oyinza okuba omusajja amuliisa kabbi akagalanda we mpulira byogera. Nedda. Oh, kale yakusurprise nze n'agamba nti akwagala nnyo, akufiirako, gwe gw'alina kwe kuteeka ku pulogulaamu ya Zuula omwagalwawo ne Mr America Uganda. Kale ssebo. Baako ekigambo ky'omugamba kuba kwali akuwulira. Ye olwedda akimanyi, era nze newunyiza n'oku nze mbadde mmanyi oba naani, kuba akimanyi mwagala. Naye okikola otya okubanga tewali kyogamba nti bukyodda e Uganda, kuba ye wamuleka ye bweru, kyogamba tewali yali akubye bugoma obukyodda Uganda, tokubanga na bugoma na muntu yenna? Kati ate ogenza okunkubira mbadde mmanyi akusindise. Kale baako ekigambo ky'omusuubiza kuba bambi agamba nti ye omutima gwatuuka gye gulaga. Olwedda akimanyi gyendi, akimanyi mwagala nnyo, era gwe nina yekka. Tosuubira mugattako munne? Sirina, kuba munkubidde ndina waka, ndina mu buliri, ndi nzekka. Kale bambi webale kwekuuma. Abawala abasala enviiri tebatera kwekuuma, babeera babandabanda. Abawala abasala enviiri nga tulina love. Kale ekiro ekirungi. Kale kale. Kale bambi. Ah, bulijjo mbadde simanyi nti ye Kavuma. Ah, nze mmanyi Seremba. Okay, kale ndowooza mutegedde Seremba, ndowooza ogwange ngukozi. Kati omuntu akola ebirungi ng'ebyo, akaana kano Seremba kakwate.